ate abatuuze ku kyalo Bukinda mu muluka gw'e Mawuuki mu ssaza Gomba baguddemu ekyekango Ladu bw'ekubye ente z'amutuuze munnaabwe ne zifa. Bibaddewo nkyaleero ku ssaawa ng'emu nga bwakakya wakati mu kire ky'enkuba ebadde etonnya ng'ekubye ente bbiri ez'omutuuze ayitibwa Matia Kamya akulira ebyamawulire mu luka gw'e Mawuuki Kabula Soke nga ye Katamba Asad wategeeza kyabbasa nti wakati mu nkuba ene badde efukumuka Ladu emyansizza n'ekiddidde eggulu ne libwatuka ekivuddeko ente z'omutuuze oyo okufiirawo. Tufunye ekikangabwa enkuba ekedde okutonya ku ssaawa emu Ladu ekubye ente bbiri ku kyalo kyaffe Bukinda. Ladu ekubye ente bbiri okuli omugongo n'ennyana, ennyana eyo n'omugongo ezifudde ente z'amutuuze munnaffe mukulu Kamya Matia ow'oku kyalo Bukinda. Enkuba ebadde nnyingi nnyo tonye ku ssaawa emu ey'okumakya. Bwe tuvaako eggomba oluvannyuma lw'ensimbi gavumenti zeweereza mu bitundu okukola emirimu okweveera munisipaali y'e Nansana kakane eddukidde mu banka y'ensi yonna okusakayo kasente era enguudo eziwera kilomita 7 n'omusobyo zigenda kukolebwa nga zaakuwemmenta ssente zisoba mu 2,800 obwa siringi za Uganda. Omusasi waffe Salon Kamo Masembe kaatuwa ebisingawo. Okusinziira ku meya w'ekitundu kino Regina Nakazibakitte, enguudo ezimu baali bazitandikako dda naye olw'ebbula ly'ensimbi kaakano tezikyayitikamu ng'ate n'abatuuze abaali bawaye ettaka lyabwe enguudo zino zigazizibwe batandika dda okwesala akajegere olw'embeera embi gye zirimu. Meya Bakitte kaakano agamba essuubi libali mu World Bank yamaze dda kwatagana nabo nga bali wamu ne KCCA enguudo ezo zikolebwe. Enginiya Rugeye Henry ng'ono yakwanaganya eby'emirimu n'enguudo mu munisipalite eno kino akikakasizza ng'era enguudo ezigenda okukolebwa zigenda kuba za mutindo. The World Bank project eno gye tugenda okukolera GKMA tefa kukola asi eka agenda kuyitako mmotoka. Kisingawo batunuulira oluguudo olunaasobola oyitako emmotoka, oluguudo olunaayisa ab'ebigere, oluguudo olunaayisa ab'obugaali nga lulina n'amataala. Ezo zonna components ne tuzigatta mu luguudo lutya lumu, so si zino enguudo ze tubadde nga tukola emabega kasita mufuna awayite motoka n'owebigere kweyenyigiriza n'owakagaali kweyenyigiriza. We need to have separate lane. So si katogo tewakagaali wewaganya n'owa piki mwenamwena mulimu mu kintu kyekimu twagala kwawule ate kituyamba n'okwewala obubenje nti owebigere ajja kuba wabigere n'owakagaali abeere wakagaali. Wabula Engineer Rugeye olw'enteekateeka gye balina ne World Bank asabye abatuuze okwongera okubagumiikiriza ate nga babatuuseeko babongere okubawa ettaka mu kusobola okugaziya enguudo zino. Kati mu nteekateeka eno kyenandikubiriza abantu olw'obugazi bw'obwetaavu bw'ettaka okusobola okuggyayo omulimu ogwo, yo nga World Bank erina ssente za compensation era ekyo bakituggumiza. Bw'oba oyagala omulimu ffe tuwe awanaagenda oluguudo, so tukubiriza abantu baffe nti bwe tunaaba tuzze gye muli okuddamu okwogerezeganya kuba omulimu gwo gugenda ttandika. Kula kyabasaka omasembe wano e Nansana. Wetugenda ke Buddu, omwami wa Ssaabasajja w'essaza Buddu Paul Kino Jude Muleke asabye abafumbo nti mu nnaku zino enkulu beewala obutabanko mu maka obutera okubeerawo mu biseera by'ennaku enkulu. Tomusanyi Kayinja y'abirina. Kino Jude Muleke asinzidde ku mbuga y'essaza e Masaka bw'abadde awaawo obubaka bwe obwa Krismas eri bannabuddu n'asaba abazadde mu kiseera kino eky'ennaku enkulu bafube nnyo okulaba nti bakuuma abaana obutabakkiriza kutaayaaya mu nnaku zino olw'ekiwamba baana ekiriwo mu ggwanga. Abaana babuzibwawo, abazadde mutwale obuvunaanyizibwa abaana mubakuumire mu maka gammwe. Temulina nsonga ekkiriza baana kutaayaaya era mufube nnyo okulaba ng'abaana mbatangira ebigurupu mbayiza n'okufunira obulwadde obwa Ebola, COVID-19 n'emize emirala egy'enjawulo. Awo nno njagala okubasaba mwenna tukuume emirembe, obutabanguko mu maka abakyala mufube okulaba ng'ate temusaba gomesi ezitaliiwo. Bw'olaba ennyingiza y'abalo gyekkaanye ate mukkaanye waka. Naawe omwami lema kugenda wabweru kulyansaniya za nnyama eri gye mumanyi obulungi, naye fuba okulaba nga abawako bawa ebyetaagisa. Kubategese okugenda okwesanyusaamu olwa ssekukkulu ne Boxing Day, Paul Kino Jude Muleke abajjukizza nti obulwadde bukyaliwo bw'atyo kwe kubawa amagezi okwekuuma. Mu nnaku zino enkulu abantu terese ssente zaffe nga tugenda kuzirya, tugenda kusanyuka ku beaches ne mu bifo ebirala.
Nsaba nga tuja guzanga tusanyuka mujukirenti obulwadde obwa mukenenya bukyaliyo. Awonno abaana abavubuka n'abantu abakulu mbasaba tulemate kuddaka nga tuva mukujaguza nga tututa obulwadde. Era mbasaba nga tuvudde mukujaguza abo batebe ulira bulungi ndi babakebere musobola okutambula nga muli balamu bulungi. Pokira ayogedde ku butuku bituukiddwako ng'essaza lye Buddu omwaka guno omuli okuddaabiriza ennyumba Butikkiro, ne yeebaza nnyo bannabuddu bonna abakwatidde awamu ku mulimu guno, n'agamba nti kati ennyumba eno ebulako kugiggala kwokka era omwaka ogujja agambye ejja kuyingirwa. Agambye essaza lisobodde omwaka guno okukwata ekifo ekyokuna mu nkola y'emirimu mu masaza gonna, era ne ttiimu ya Buddu okutuuka ku mpaka ez'akamalirizo ez'ekikopo ky'amasaza, nga kati agambye Buddu erinze kutwala kikopo. Tomusange Kayinja ku CBS Masaka City. Bwe tugenda kuwe mawugula ab'ebyokwerinda Desemba buli balabudde abamenyi w'amateeka batiisitiisa okutaataganya abantu mu nnaku zino enkulu nti basooke kulama kuba nabo babeetegekedde. Omuduumizi wa poliisi Desemba buli Rogers Kapera agambye nti bayungudde abawanvu n'abampi era beetegefu okukuuma abantu n'ebyabwe okuyita obulungi mu nnaku enkulu okutuuka ku lusooka. Kapera agambye nti ababbi naddala ab'ebisolo babagudde embuufu nga bwe babba ebisolo babibaaga olw'ennyama nno ne bagiteeka mu nsanduuko ez'abafu basobole okuyita ku b'ebyokwerinda. Agambye nti n'ekirala ebisolo babipakira mu mmotoka eza buyonjo ku mitwe ne bazambaza enkoofiira n'okuzisiba obutambaala ku mitwe. N'ategeeza nti obukodyo bwonna baabuguddemu era kwe banaakwatako kajja kumujjuutuka. Ejimu ku misango gye tusuubira okweyongerera ddala bwe bubbi bw'ebisolo, ate kati ababbi baayize obukodyo obupya fenna tubumanyi. Mukimanyi nti ebisolo babisala ne babitambuliza mu buddeeya, nti batandise ennyama ogitambuliza mu keesi z'abafu. Bwe wabalaba olowooza nti olusaafiiridde omuntu wansitudde omufu mu keesi, kumbe mulimu nnyama. Obukodyo bungi nnyo bwe balina, kati batambuliza ennyama n'ebisolo ebiramu mu bumotoka obutini nga bu ipsam nga bu wishi. Bwe wabalaba olowooza nti oba asitudde bantu, kumbe asituliddemu ennyama y'ebisolo byavo n'abisala. So mbasa mubeere bulindala bw'owulira epiki zonna ezitambula mu kitundu ky'ekiro oba n'owulira mu mmotoka ng'ezineebaako weezidikirira, tegeezaako abasecurity mu mangu nnyo ddala. Ate abalimi b'emmwanyi ku kyalo nga lunkalu mu ggombola y'eziro bwe mu disitulikiti ey'eruwero mu Bulemeezi basobeddwa kale mu kibira olw'okulumbibwa akawuka akatannaba kutegereka akali emiti n'ebikoola by'ekirime ky'emmwanyi. Abalimi bagamba nti akawuka kano kaatandika mpola okukaza obutabi bw'emmwanyi, olwo n'ebikoola ne bitandika okunogoka nga bwe bigwa era nga kivuddeko emiti gyonna okukala. Omubaka wa Paalamenti katufuna abalimi nga bo banyonyola ku bulwadde obulumbye emmwanyi zaabwe. Manya nze zirema gonza za moleksi ku kyalo nga lunkalu. Kyalungalunkalu obuzibu tufunyemu buzibu ku mwanyi. Emwanyi tugezezaako okukola egundi baatugezaako tubuulira okugoberera bye baatugamba tukole okumenyako obuti kuno ku mwanyi nga zitandise okukalaakala. Tugezezaako okukola ekintu ekyo naye era akawuka kagezi kawaguza kagaanyi. Amazzi gaba gatega kyatambula genda mu bikoola nga kakalira olubijjoni limutuuze nga lunkalu era nga mulimi wa mwanyi. Akawuka kano ak'emwanyi katukosezza kubanga wekajja ne kasalako eno. Eno emwanyi gyeba ekyabalira eno ng'ekala kigeza tigenda kuddamu kubala. Omubaka wa Paalamenti akiikirira bamunaanika Robert Ssekitoleko ategeeza nti ensonga eyo bagenda kujanjula mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ne minisita akwatibwako abalimi bayambibwe. Ekyemwanyi bitundu bibiri bye ŋŋenzeemu ennambi bakintegeezezza lunkalu ekyemwanyi okukala. N'abalimisa amagezi ge baba nga babagamba ga kutemawo ntemi oba kumenyako ekyo simatidde bulungi era ngenda kutunoonya minisita w'ebyobulimi ku Paalamenti kikoleko mbuuze ebyobulimi bino yadde mwanyi tulagawo ekifaananyi ky'okujagala okugitumbula n'ate tekijja kutumbula miti mikalu. Ekkanisa ya Uganda ng'eyitambulabirizi b'emukono omucaggwe erabudde abavubuka bakomye omuze ogw'okwagala okufuna ebyamangu, ekintu kibagambye nti ekisinze okuvaako abavubuka abangi okuggwamu obuntu bulamu n'omulugube okweyongera.
Omulabirizi wa mukono kitaffe mu Katonda James William Sebagala abadde akulembeddemu okusaba kw'enjawulo ku ddwaliro lya mukono Church of Uganda Hospital n'okutikkira abayizi abasusse mu 15 nga bakugusa embye emikono omuli okusiba enviiri okutunga n'ebirala. Kumukoleranga abalala ojukiranga nawe gyovudde omulabirizi ojja kubimukolera naye kusaba oyo gwonoolaba by'oyiseemu naye ng'olaba abiyitamu kusaba ogwo w'omukono gw'omuyambe yamba bonna abakuli okumpi kino ekisa Katonda kyabakoledde namwe mukitwale. Meya w'ekibuga ky'emukono Elisa Mukasankoyo oyo abuulidde abayizi bano okufuba okuteeka mu nkola ebyonna bye bayize basobole okweyimirizaawo era n'ategeeza nti ekibuga kyakutandika okusonywa abavubuka batandika obutandisi obutawa musolo okumala emyaka ebiri naddala egyo egisooka basobole okulandiza bizinensi zaabwe. Abana chikumi mwavi tupatikira bwebati wetubebaza iyo nebanangi banyabo nebasebo mufunye chetuyita skill nyingi nyo niwe mugateke ebintu bibiri ngachi ya mani nga mmeya ambasaba mutokeko kusikiru je mufunye mufune startup entandikwa kuva kubulaza u kutata u kumama u kukadian ufuneka startup ufune na haka foko na mumukono municipality uwe nzo teka ka business akatandika. Dr. Simon Peter Nsinga akulira eddwaliro lino yeebazizza omulabirizi olw'enkolagana ey'omugundu eri wakati waabwe agambye bayambye nnyo okubaako we batuuka. Poliisi mu disitulikiti y'eGomba etandise okunoonyereza kabenje ka loole ebadde etwala ente mu Kampala okugwa ne mufiramu omukinjaaji abawerako nabo ne bamenyekamenyeka. Omusasi waffe Patrick Serugo katuwa ebisingawo. Omukinjaaji ategeese ko limu lyokka erya Muzaffaru nga bangi bamumanyi nga Mujjale ow'eGgombe mu disitulikiti y'e Butambala yafiiriddewo ate bannabala 8 ne bafuna ebisago eby'amaanyi mu kabenje akagudde mu kkoona ly'oku masomero g'empenja mu Ggomba ku luguudo lwa kkolaasi oluva eGgombe okudda Empigi. Loole ekika kya Fuso namba UAZ 84 ero bweremereddwa omugoba waayo n'agikuba ekigwo n'egwa wakati mu luguudo. Loole eyo CBS ekitegeddeko nti ebadde jjante ezikunukiza 20 okuva mu bitundu eby'ekifampa mu Ggomba ng'ezitwala mu lufule ye wankulu mu Kampala. Abamu kubeera biddeko bategeeza CBS nti ddereeva wa loole bw'amaze okukkirira akaserengeto k'omu tawuni y'empenja atuuse mu kkoona ku masomero g'empenja nti loole ne yeeyawula omulundi gumu n'egwa wakati mu luguudo era ente 3 zifiiriddewo n'ezimu ku mbuzi nazo zifudde. Abakinjaji abalumiziddwa kuliko John Nyakatale akolera mu lufule ye wankulukuku ne banno okuli Sewalu ne Lubega ate abalala CBS betegeddeko kuliko Kavuma Basi w'eGgombe n'omulala yekaaka w'eGgombe yamenyesa omugongo era atwaliddwa mu ddwaliro erye Mulago mu Kampala n'abalala bali mu ddwaliro erye Ggombe. Omu ku batuuze b'eGgombe mu Butambala Kabuye Eliyoda agambye nti baguddemu entiisa olw'abakinjaje baabwe okugwa ku kabenje ate abakinjaji abafunye ebisago nga bakulembeddwamu John Nyakatale obuzibu babutadde ku loole nti ebadde enkadde bagijje na mu paakingi. Abatuuze beesombodde mu bungi ne batandika okubaaga ente ezifudde kyokka poliisi n'ezibalemesa era kigambibwa okuba nga waliwo ente ezimu ezibuze. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Bwe tuddako e Buddu abatwala ebyokwenda mu disitulikiti y'e Kalungu basanyufu olw'omulimu bannamawulire gwe bakola mu disitulikiti y'e Kalungu naddala omwaka guno ekiyambye disitulikiti eyo okugenda mu maaso. Nsubuga Muzaffaru yabirina. Miriam Mugisha Kagiga ononga ye deputy RDC owa district ye Kalungu ategezeza nti mu mwaka guno gwa 2022 ogunatera okugwako bannamawulire mu district ye Kalungu babadde basale mu kumanyisa banna Kalungu akabi akali mu kirwadde kya mukenenya era nti bakoze omulimu munene nnyo mu kutumbula ebyobulimi saka ebyenjigiriza n'ebyobulamu nga bayita mu mulimu gwabwe ogwa mawulire era nti bagezezaako okumanyisa abatuuze mu kitundu kino ekye Kalungu enkola za government ezenjawulo gamba nge ya parish development model bwato n'abeebazaamu akensuso. Kyokka deputy RDC ono Miriam Mugisha Kagiga asinzidde wano n'asaba bannakalungu nti nga bali mu kiseera kino eky'ennaku enkulu basaana beewala okuvuga endiima naddala mu Lwera era abasabye nti nga bali mu kwetegekera okugenda mu masinzizo tebeerabira nti obulwadde bukyaliyo. Ebyo nga bikyali awo abasuubuzi mu kibuga kino eky'e Lukaya nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe abatwala muzo
muzukuru wa Gabunga Kabala Peter basaba abyebyo kwerinda mu kitundu kino ekyekalungo kubawa obukuumi obumala emmali yaabwe ereme okubbibwa. Era sente bono Kabala Peter asabye abantu bano abatwala ebyokwerinda babateerewo embeera ebasobozesa okunoga ensimbi mu bikujjuko bino ebya ssekukkulu. N'olwekyo nsaba DPC nti atongere ku bukuumi kubanga ekibuga luka kye ekibuga kinene mu kalungu, atongere ku security kubanga luka ya munene tubente abantu bange bayitembulu neza bafunye buzibu. Aye n'ensaba abasuubuzi bonna bakumbulu mwakume bizinesi ye obutagivaako, aye n'embasata atwale amateeka mu ngalo baba kufafunya omuntu amenya amateeka bamukwase polisi. Aye n'ensaba n'abaana abatalina mirimu abagenda okubanga basigama tebesigama tosembere dduka ly'omuntu, tosembere embuzi y'omuntu oba ente y'omuntu kubanga buli muntu security agyekoledde agala kwekumira ebisolo bye n'okukuma bizinesi ye. Ne polisi bwetuyamba sebo DPC tuongere ku bukuumi bwana nsaba tukwata abasubusi bantu bakwata ido kubanga ido tekyaliwo abantu bakume bukuumi baye bukuumi obubamala basanyuke kubaba inona kulumuno lokalo lwa Christmas ku CBS radio y'obujjajja nsubu gamuzafaru ekalungu mu buddu bana finecho gemawulira okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.